tukwaniriza nnyo omulabi wa Beg TV tugamba nti genda ku mukutu gwaffe ogwa Beg TV ku YouTube subscribing genda ku website ya beg.com olaba amawulire agasinga okubeera g'omulembe. Tubaniriza nnyo mu program ensonga mu ddiiro. Olwaleero tugenda kutunuulira ensonga za byabufuzi. Tugenda kutunuulira abasajja ba DP Block bo buli gye bagenda beegoba. Bo buli gye bagenda basangayo obuzibu. Kyeyune soko obuuze ku bantu seconds 2 Kigundu ajje tutandikirawo. Mbalamusizza abalabi baffe aba Beg Media mwongere okutulaba tukyabaleetera ebinyuvu. Abalabi baffe nange mbalamusizza nnyo era tweyanzege okwekumira ku Beg Media, Beg TV ne YouTube channel. Tutandikirawo Dirisa mutunulizi wa nsonga za byabufuzi ate munnamawulire agaluddemu. Abantu ba DP Block batandise obbafuula obayita ebizibu. Nti buli gye bagenda batabulayo. Leka nkubuuze DP Block kibiina kiwandiise pressure group oba kiki? Amateeka ga Uganda. Katukayita akabinja k'ebyobufuzi. Ekisinde ky'ebyobufuzi. Ani yakiwandiisa ekisinde? N'ekisinde kibeera n'abakulembeze. Ekisinde kiina omukulembeze waakyo. Ani omukulembeze wa DP Block? Lubega Mukaku. Ani omumyuka? Michael Mabike. Ani kiina Henry Lubowa. Ne bammemba abalala era n'abali mu NUP bangi baali bammemba ba DP Block. Naye kati bwe twogerera NUP balangiridde mu butongole tugivuddemu agisigalamu bibyo. Kati essaawa eno wenjogerera bali Masaka. Kati leka nzemu nkubuuze mukulu Kibayizi DP Block nga tebanaakulangirira nti no beekutudde ku NUP. Ki kye babadde bagatta ku NUP? Be bagifuula kyeri. Be bagifuula. Be batandika people power. Ogambye omukulembeze waabwe yani? Lubega Mukaku. Yesimba yali ku tiketi ya NUP akalulu akawedde? Mabike yali ku tiketi ya NUP akalulu akawedde? Dubo ali ku tiketi ya NUP akalulu akawedde? Ate leka kusiga bukyali nze nkubuulira nani kye bakugamba nno oba beekutulako oba tebeekutulako amazima nno terina kyebadde kyamaanyi kyebadde ekola ki kyebadde leeta mu NUP tewaliiwo simba wakati kyebinesi abasajja bano enkola yaabwe balwanyi bawangula bakola ki naye bolo akuba tebakyawangula no kakati okutunulira ensonga y'aba DP Block tosobola jijja gye kisembedde nga bavudde beekutudde ku mukago olina kutandika DP Block bwejja lwaki yateekebwawo mujjukira enkiiko ezaatuulanga ez'amakerere ne bakuŋŋaanya abantu ab'endowooza ne beekuŋŋaanyaamu ne bajja ne bakwatagana mu kiseera ekyo babita change seeking agents abantu ne bajja wamu tijje eya Lukwago ndoozo njukira SDP eyamabike PDP Dr. Ben Bwanika kaka abantu okubateka nti bwe bamala okukola ekyo ne bajja wamu olwo ne batajjukira ebyobufuzi byali bitandise okufuuka ebyomuzizi mu kiseera ekyo tuleetaani ani ajja tukola ekitwe tuyitaani ani gwe tusembeza abantu abo ne bajja mu mbeera zaabwe era mujjukira n'ekibiina kino kyennyini kyetwogerako ekya National Unity Platform mujjukira mu kulonda kwakyo nti abantu bano nga Lubega Mukaku so kiba kitegeeza nti baaliko endagaano waliwo endagaano eyasooka okukolebwa ne bajja wamu ne bateeka amaanyi gaabwe wamu endagaano eyo ojjukira n'abasajja nga Kidandala tebeewaŋŋamya kyendowooza mu bifo ebyo tebeewaŋŋamyamu bwewaŋŋamya bateeka okuba baalondebwa kitegeeza baali mu arrangement eri fomu emanyiddwa mu bo mwaba abaali bateekateeka ekintu kyokujja mu maaso nti arrangement yali fomu era ng'emaze nejja n'olw'ensonga eyo bateeka okuba balina simanyi naye bateeka okuba balina bye bakkaanyaako tugambe babanja kakati ebintu ebyo endagaano omanyi bwemala okuteekebwa mu nkola ebintu ebimu ne bijja ebitandika okuddamu okuzannya emabega nti kyo obutamati olwokuba nti nebyo byaliwo ne batamatira n'ebyo bye bakkaanyaako bye tutamanyi ate nga Lubega Mukaku yali akwira ebyokulonda n'alemerwa okufuna tiketi era jjukira nti no yavaawo mu kiseera ekyo era n'ensonga zaabwe Kigundu jjukira ze baawadde nga bagenda zabaddemu obutatuukirize bye byakkanyizibwako bo bye bagamba bye bakkaanyaako waliwo okulyebwamu olukwe
baavibwamu ensonga kyebakkaanyako buli lwokola endagaano kubanga naffe tuyinza okuba tetukimanyi kubanga n'abantu babeegana kubanga tetulina bintu tebasaanye kubeeganya kubanga nga beegana ebintu byebakkaanyako naye jjukira kiggunu mu byobufuzi mwami Nadduli ajjukiza nnyo mwami Museveni ebyali mu Kasaka bye tutamanyi akasaka kayinza okuba kaaliyo oba tekaaliyo naye kyetulina okumanya nti bwabeerawo endagaano ebyobufuzi byo omuntu asobola okukeera enkya naakwe kyova olaba endagaano z'ebyobufuzi ntya nnyo okuzeesiga nga zikolebwa naye kyolina okumanya endagaano yali mu buwandiike yali mu bigambo endagaano kyova olaba endagaano wadde teyali muwandiike eya mwami Museveni eya Nadduli gy'atera naye agiremerako nti endagaano yakola ki ate ne gwagigamba tavangayo n'abantu naye mu byonna nze nga ndi ku ludda lwabwe bwe babanga baali mu nteekateeka eyalimu endagaano ey'okuleeta enkyukakyuka ne babaako bye bakkanya nga tebikoleddwa baddemba okweyongere leka nkubwire mukulu era nga nnyongeza ku ekyo okulaga nno bano bo baleka tebalina mulamwa mukulu Mabike yeesimba ku bwa Lord Mayor mu 2011 ku tiketi yaki ane Mabike mutandikire nga MP we majindi lwaki otandikira we yalunzira tandikira gyalina wini kuba Lord Mayor ndeka nzimbe ensonga yange SDP yajja ku SDP kuba Lord Mayor of course abantu balonda Lukwago mu 2013 mukulu Mabike ekibiina kye nakituuza Professor Gilbert Bukenya ayingide mu kibiina n'endagaano yali awo ku hoteli awo bakuli awo ku hoteli Regency Hotel yaba mutu bakyagimanyi fabaludde Kampala fete gimanyi oba Professor Bukenya yasedde yazimalayo bayazimalayo ne tugeze okuyingira mu 2018 ng'ate Mabike SDP agikola ki agikomezaawo era gyakozesa okuyingira mu ki naye kati abantu nga bama jjukira ate nga tuzeekera emabega era SDP eyo ey'abamabike ne banne yakwata SDP eyo n'agitwala emabega w'Ambabazi mu Go Forward era n'abali mu nuupu bangi baaliyo mu ogwo musango mu myaka ali mu nuupu nagamba fenga SDP tetugenda kwesimbawo tugenda SDP ne DP tebateekawo muki tebateekawo candidate ku kya president mbaga tugenda kusimba mayiga wani era ne Mabike yatandika okwogeranga ekiiko ezimu press conference ezimu ez'Ambabazi kati tebalina mulama babeera batabaala buli wantu wonna era nkubwire Mabike ne group ye yabega mukaaku bo bwera walabika abantu abanoonya emmere ku kyalo wano ku lw'omukaga ennyini omukaga guva muki mu ffumbiro we bakyama musooka musirike musimbe wakati tumale okulaba obubaka bw'abantu baffe abatusaamu ensimbi oluvannyuma tukomewo. You can rest assured of your child's excellent performance when you register your child with Janan Schools, Bombo Kalule Campus and Kabalagala. Due to their firm educational background, we have the best facilities in both arts and sciences, fully updated to the latest sector standards, right from Senior 1 to Senior 6, in an environment that offers a chance to apply practical skills in all fields. That include a computer lab, introducing our students to the tech world, a well-organized science laboratory, a fully stocked library with all the essential books a student may need, a model farm to equip students with all the basic knowledge in agriculture, plus extra vocational skills. We promote co-curricular activities in sports like badminton, table tennis, basketball, volleyball, chess, and many more other activities. Register your child today at both campuses in Bombo Kalule and Kabalagala campus. For more information, contact us on the numbers below. Kale tukomyewo genda ku nsonga nze kyesikire ayinza okugamba omukka we bagula we balya naye nze mu byobufuzi nze ate saagala kiraba bwentyo mu byobufuzi toteekwa kulekerawo kulwana okutuusa nga ekyo kyewalwanirira oba kyolowooza endowoozayo ideology eyo egguse kakati yensonga lwaki buli ssaawa oba bw'olemererwa okuyitamu ku mulundi guno ate mu myaka 5 wabeerawo abantu abazze kasita babeera nga batambulira mu ndowooza yeeyo beegatteko era bagende mu maaso baggo batwale mu maaso era kiguno njagala mutegeeza abantu ababadde mu byobufuzi bya Uganda wano okuviira mu Jenga okujjako abafudde
naye abasigadde babadde bebamu nga faces ezimu naye paka abo bolaba abawumulidde ku mulembe guno bamaze kuba nti bwe twagenda mu 2046 twafuna ekirubirwa kyaffe ne kituuka ne wabeerawo buli ssaawa abapya abalwana ne ideology mufunze gwogamba nti abasajja bo bakyaliwo era bayinza n'okugwa ku mulundi guno bayinza n'okugwera ne batafunamu nga bwe tukirowo naye balina okwekuumirawo paka lwe balituuka ku kirubirirwa kyabwe batula eri wiiki ne banenya ne bagamba Mwami Kyagulanyi temuli democracy bayogera ekiwandiiko kyali kinene ensonga yaziva negera nebuuza nti no SDP Mabiki ani yamulonda delegates conference yatuulawa lubo wani yamulonda okubeera ki bo balina democracy mu SDP ye mwali muweddeko ku lukuŋŋaana lwonna muntu aganyo muntu janna muntu alina ekintu kyayogera nagamba tosobola kuba kyotakola ki you can't give what you don't have. Tosobola kuba kyotaina okiraba kubanga nze leka nkubwire nze okulaba okwange mukulu Mabike ne mukaako baagala kubeera relevant akolukakola ki engeri gy'okubeera relevant saawa eno kweri paka nuupu era ng'ovumye Kyagulanyi obakwasize gwenda ba mu Buganda naddala mu ki baba kirabye mufo kyokugenda okuzimba ekibiina kyabwe ne batandika mobilization yaabwe ne bakunga abantu baabwe mobilization ng'ebiina ebirala gye bikola jeme eri mukunga bantu nabo bali mukunga kati bali masaka enti eri mukola ki mukunga bantu bo beeripye ku ki ku jukira abamu baagala kubanga kadinga mukaako waliwo omuntu gwegalinga mukaako bambi talina mukisa yesimba kubaki kuba president mwe mutannamuwa mukisa abalinya mu mikisa gye wano Dr. Abedi simu baka wa parliament ne waliwo ensonga lwaki abantu tebamuwa inze sifaayo kikunaye kubanga ebintu bye abiraba bwati inze nganza omuntu yenna alwana n'alemera ku kintu kye ng'akirwanirira oba mu byabufuzi oba mu byafuna naye omuntu yenna ng'alwana nze era nze sifaayo oba yeripidde kubanga era ebyobufuzi bya Uganda buli omu aze yeripira balwanira ki balwanirira okufuna enkyukakyuka nabo sinakubeera n'ababaka era ensonga lwaki mukaaku yesobolayo agenda avuganye ku ntebe eyo amugyeko enkyukakyuka gyayagala anti era kujjaku oli buli muntu yena yesimbye ku Museveni ebbanga lyonna aba ayagala Museveni aveewo aba wankyukakyuka ate yensonga lwaki omwesimbako aveewo nabadde njagala okibagamba olubereberye nti mu kalulu ke babba ku mulembe gw'abasemwogerere pulezidenti Museveni ye yavaayo neyesobolayo n'agamba nange abasajja babyenze batebabyenze nze nkoze eki naye ng'ate mu kalulu era mwali naye yakalimu kakati tosobola kugamba nti olwanyisa gavumenti era mawe yakyogerako kolumu mawe n'abagamba nga yesimbawo mu kalulu ka 2016 mawe lwe yesimbawo Emmawe yesimbawo 2016 bawagira aka 2011 mawe yagamba nze neesowoddeyo inve aba abantu bampo batebampa bwe balimbuuza wakolawo ki nesimbawo okukyusa embeera agamba bannange neesowolayo neneesimbawo naye abantu ne era okwesimbawo kwa Bobi Wine okwesimba ku Museveni Besigye okwesimba ku Museveni Mukago okwesimba ku Museveni bonna ababaze besimbawo ekiruyirwa kyabwe kyakujjawo Museveni oba bannayuganda babalabye oba tebali era tetulibasalira musa tetulisalira abantu abo musango kubagamba temulina kimwako Mukaku yakolawo yesimbawo omusajja n'amukuba Abedi Wanika yesimba omusajja n'amukuba Kyagulanyi yesimba era abo bonna tetuba nze mu byobufuzi sibabanja kubanga amaanyi gawe bagateekawo bannayuganda ne bagabamu kale tetujja kweyongerayo ensonga mu ddiiro mubeere bulungi.